high. Give all these riches left behind, a legacy now hard to find. My own son walks the dusty road with dreams that carry heavy load. Utaya wanted silver and gold, but my own son's heart remains bold. My own son, my own son, you'll shine in the darkness, strength you will find. My own son, my own son, stay true. The world may break. Oba mpulira bubi, mpulira ng'eddoboozi lya mulungi, oba ani ayogera nga mulungi? Mami towulidde bubi, nange mpuliddenga. Mami, nonno obadde okimanyi nti onaatera okufuuka jjajja? Oyagala kunjiwa mu muntu? Nedda mami, siinze. Siinze. Mulungi yeetisse olubuto lwa mutabani. Mulungi ali lubuto lwa Laya? Mami. Ekitegeeza kye ekyamuddusa wano n'alimba nti agenze ku mulwadde ng'afunye lubuto ng'atidde buti. Ate no yatiira bwereere. Nze sirina buzibu. Kyalibiddewo n'ayogera n'abaana olubuto lwe. Naye obijjawo. Asha ye yabiŋŋamba n'okuba nali neerabira okukugamba naye nga ogenda kufuuka jjajja. Naye bannange okimanyi nti mwannyoko agenda kuba muntu w'abakazi? Kyokka mami naawe leka, agenda kuba oba muntu w'abakazi? Sooka oleke. Gwe bino byolaba wano kyogamba olina ky'omumanyiiko. Oli muntu wa bbeere nnyo. Abaana bange nansonyiwa munnange mba nina kyenjogedde mu bubi nekinyiiza bwe nkusanze naye. Naye munnange nange ndi muntu nsaba bwenkanya. Ebintu wabikola obyagala kati mbasagala saazi omwebuzibu. Mulungi ngenda kusaba ekintu eki otambule ove wano. Kati olabe ekkubo erikuleese. Kyoba onkolera ekikuba ebintu byawano byonna byakyuka. Wano nze nyinawo abakyala abaawo. Nyinawo abakyala aba. So, sina mu kirowoozo kigattako mukyala wa kusatu. Mbadde nkusaba nga bwe erikuleese bw'oba oliraba ogende. Nze sina buzibu na mujja wange. Sobola okubeera wano naye nga waali. Njagala okimanye nti n'olubuto lwe nina lulwo naye ntolina kwebuzaabuza. Njagala omwana ono tumutegekere ng'akyali. Agenda ogamba nti azaalibwa ng'ebibye byo birabika. Mpozi n'ensonga enkulu esinza okundeeta wano yakumenya. Layani olina okummenya. Enewe mulungi, mu nsonga z'oyogedde, ensonga gye nninga gye ndabyemu ey'amakulu ndowooza yakumenya. Ye ensonga yokka gye ndabamu. Naye okumenya ngenda kukumenya naye si wano. Nja kukumenyera ebweru. Era oba oyagala kukumenya nja kukumenya naye nga toli wano. Mukwano, omwana owange mukumuteekamu amuteeramu wano. Siraba nsonga lwaki oba omutwala ebbali mbu gy'oyagala omumenyere. Layani ogenda mumenyera wano. Ye lwaki neerenda naawe ngenda endagane ku jjajja mwana. Naye bannange ono omusajja we nafumbirwa ono atataliza sikaati alabika okuba afunisa omukozi olubuto ate ng'omukozi oyo yandiba nga ali akola wano. Bannange nga natomera. Mulungi mwana wange wagenda ng'asaaga eyansiibula nti ogenze kujjanjaba mulwadde.
ebbanga eryo lyonna lyomazeeyo? Maama no we natuuka eyo omulwadde natuuka ne mujjanjaba naye Katonda yatuuka n'amujjulula mu bulamu bw'ensi. Ekiki? Naye ate n'otatutegeeza nako? Nayagala obbakubira maama naye nga ennamba ezeeno gye nagezaako kuba nga teyitamu. Ate olunaku olw'okuzikana nga babaye mbakubira kati banajja essimu nga teziriiko muliro omanye ebintu by'omukyalo masannyalaze oggafuna otambula lugendo luwanvu ogendo gye mukyajingira okudda ate eno gye mubeera. Kitalo munange naye Mungu yagaba era yajjawo. Kitalo nnyo baama. Naye ekyalo tekikuyisizza bubi. Olabika bulungi. Babale kusiima. Naye olowooza kanakanyiriro ndi nzekka? Ndi ne munnange tuli aba. Oyise naani? Wano Kyogera maama gwe byakukongojja. Ono omwana w'engonge gwensitudde muno ampadde omubiri naye pozika amenya abaana b'engonge bamenya. Mulungi nga kirungi ekyo omusajja ate wafuna wangonge. Sajja wanafuna wangonge maama. Nga kirungi ekyate. Ate nekyewuunyisa yera yaani. Waawo. Naye oli omwana owuwanuwaba. Sooka oli oba kyekyali kyakubuza ebbanga eryo lyonna ng'embeera bwe yajja n'ogamba kanneewugulewo wano? Nedda maama nga bwe nakunnyonnyola nga ngenda nti ndwazizza nagenda okujjanjaba omulwadde naye we natuuka eyo neneezuula nga ndi lubuto ne ŋŋamba kati oba nzireyo nkole naye nga kanzire. Kati olwo mwana wange ozze kukola oba ozze tulabako? Maama nze nzize kufumba. Ebintu aba maama wo bye baliko byonna tobikkiriza bifu tokkiriza DNA bapanga bipange. Maama ekyo nze nkiwulidde muli munda mu nze ni musajja mugezi nkiwulidde ne mmanya nti bino ebintu bapanga bipange tebisobola kubaayo baagala kunzijja mu ntebe yange ey'obusika naye ate nawe maama onkozemu awo kesitegedde onsuwazizza wenna oli mu miitingi tolina kigambo kyovaamu omwana gwe boogerako nti si gwe bazaala wano wuwo yennyini mwana wuwo naye n'osirika wadde ovaamu ekigambo nti bano balimba bakola neokkiriranya bwotyo bulungi maama. Olaba Layani nze oli baaba wange mbadde sina kyensobola kwogera ng'ayisaawo ebibye era mulese n'ayisaawo ebibye. Kati maama olaba kino ekintu kye batandise tebajja kikusa ate ngenda kyongera mu supu bagenda kiwulire. Kati kola bwoti nteeka mu ddiiru zo nze nkubalire eno geemu okakase then lwaba wagana kuntegeera naye nze siri wa bulijjo lwakuba true colors zange nziraga muntu gwe twakwatagana lwakuba tonnantegeera nze ebikolwa bye byange lwakuba olemeddwa okuntegeera gwe nteeka buteesi mu ddiiru nkubalire geemu eno abalaba taata w'olutaayo oyo yankola bubi n'agenda abula. Kati singa we tuli singa bino byonna byaggwa dda singa ekintu twakiggusa dda naye gwe olemeddwa kuntegeera singa onontegeera ojja kuyisa mukka mu kisebo. Kikyonkoze oba nkiyite kumpa muggo onkubye omuggo eno motoka nayo ogirese wa? Atayi eno gyayita batya? Eno bagiyita Nuwa. Nuwa oyina ekyo gye waleeta kati ate oleese eno ogenda kunsombera amamotoka eri Subaru. Bane kati abantu bakuno kabafaama fikina kabandoge kabanfiireko naye kyokoze kimala omusaayi gwange gwegwo kakati gimpeemu
Jimpe mungi kwatemu. Njivugemuko. Naye taata omanyi okuvuga. Ebintu bya motoka byenduddemu, nduddemu mamotoka gano kuva buto. Baba musayi gukwatagana. Yange ovuge. Webali jireeta. Wow. Yange ovuge. Onsoose gituulamu nze kankuvugemu. Musa kaakati eno eteerako wa Batoni yiyi. nga tegizi Linnya ku buleeki. Wulira obuwoomi Musa baayi weenyweza ggwe. Yes. Kino kirungi nnyo ate kisava nnyo. Kati ggwe please leave the car. Omanyi taata ati mbadde simanyi nti ogimanyi. Sha okatyala kunjoga ebbanga lyenvugidde mu motoka eneneme emotoka ya mutabani wange. Fuluma. Musa onkoze bubi okujja kubanga mbadde sikusuubira bujja naye ate era bozze wano olika woyagalira jangu nga bw'oli kumakya mutuntu kawungezi kiro naye nali nina enteekateeka gye ndiko nga njagala kukolera omukolo ogukwaniriza mu luggya lwa Kiddu nga ndi mu nteekateeka eyita abataka n'abatuuze babeerewo ku lunaku olw'okujja wano naye osazeewo gye nali njagala gikube nga surprise kate kyali surprise omukolo oguyingidde ndi mu kuteekateeka bawana ekidaala nga kinene bwe kiti tukwanirize kati oli mu mukolo munda nkuteeseemu ebitundu 95 95% nze kati kitawo nsigazaako 5% oli mu mukolo mu nteekateeka z'omukolo era kati ogenda kuva wano nga ne budget ogenda bugenzi nayo njagala nkwanirize mwana wange pozi n'ekirala kyenawulidde nakyo kankyogere wankozemu obutali bulungi lwaki ku bintu by'oyagala okukola obiteekamu abantu abatali ba mugaso wadde byaffe Ebiriwo taata. nawulidde ono yaŋŋambye oyagala kututandikira bizinesi eyaffe eya famire. Kituufu muzeeyi. Omanyi lwaki nalowoozezza ku kintu ekyo oba lwaki nakirowoozaako. Omanyi ebiseera ebisinga obungi bw'ofumiitiriza era bw'otunuulira abantu ab'amaanyi mu ggwanga mu abalina kye bakoze bw'ogenda okutunuulira omukululo gwabwe nga mulimu famire nga baakolera kwegamba baakola obumu mu famire ne bakola bizinesi ezitambula ne bafuuka ab'amaanyi. Kati nange bwe nalabanga famire yaffe eno ekyali wansi neefuna ekirowoozo ekyo nti tukoleyo bizinesi eya famire esobola okusitula etugatta awamu ekye bayita obwegasi okwegatta. Webaliwo kulowooza bulungi kituufu ova mu ntumbwe zange ne wakoze ensobi okuyingizaamu bano mu bintu bwe biti ebinene nkugambye tobiteekanga mu bantu ba bulijjo. Kati wuyo bizinesi ogenda gikola wagituumye n'erinnya Kiddu and Son. Katugatereeza mutudite Kiddu and Musa and Son. Nze n'abaana babali kuvaamu mweyo bizinesi. Kati mwana wange Musa nina kyenjagala tugatte tukirowooleze wamu nze naawe nga gw'olowooza bwe ndowooza ekirowoozo waleese kirungi ekya bizinesi kati we tugenda ogiteeka. Ku kyalo kuno nina we mmanyi awali amayumba amalungi amaduuka amalungi ge bayinza otupangisa ng'abantu abo mbamanyi tebalina mutima gwafuta naye nentaba nga nabo tuyinza obutabakozesa. Musa olina ssente nkumanyi mu ssente sikizibu kyo tuyinza okugula wano akapoloti netuleka tuzimbako guli gusemaduuka nga gunene guluva okwaya tubeeremu ogwo kati buli kimu kiyikwasa tukolere wamu. Kati tugenda kitandikako ekyo nakyo katukiteeke mu budde bwe bumu oluva mu mukolo tudde mu bizinesi oluva mu bizinesi tweyagale. Kakati n'ekirala nga bwegambye
tukole bizinesi eyo nga wagyogerako egenda otugatta naye si buli muntu nti omuteekamu kati bano mmwe mugenda kujja buzi mugirabengako mulambuleko bantu bagenda kudda abakozi baffe just Musa Kiddu fe bananyini business Kiddu and Musa and Sons era oliba ofunyeyo n'akawala nga tukongerako and daughter naye mmwe mugenda kujja kulambula temukkirizibwa yadde okuwa amagezi mu bizinesi eno naye tate engeri gye tuli bafamire twese naffe tubeera mu kintu mmwe temulina kuteesa bino byaffe byabakulu gw'oli mukulu genda onoonye enkoko nakutumya okunoonya enkoko naye oliko emputu situka ogende mu nkoko kakati mama Musa maama woono mubi tomwesiga toyingizaamu omuntu omulala mu kintu kino tukibeeremu mwana wange Aneti yange maama taata omululu agenda gukomyawa ate akoze eki okimanyi nti ssente Musa ze yampa abadde azimbuuza akakazi abadde azimbuuza naye nange ndi mulabufu nazijjamu mu nju ziba kubeeramu mu nnyumba omwo yonna yandigitinkudde ate maama naawe oli mugezi omuzibu era mwana wange nkubuulira ne bwe wabanga mubadde muyina kyemugenda nti baaba wammwe Musa ayina kyabawadde temumugambanga musirikenga nze kino kindaze ate maama oli mutuufu tubadde wali ne baaba Musa taata n'amugamba bizinesi agitugyemu ye yaba agisigalamu ne baba Musa babiri ffe tusigale n'ebbali ogamba eno bizinesi gyagamba okukola bagenda gitegeka ffe nga tetubiriimu naye nga bwe mmanyi Kiddu ku buluvu bwe omwana kakwata n'amuwa ssente bizinesi tegenda kubaawo maama oli mutuufu okusinziira ku byotugamba wano ku birundi nange nkirengera tobiraba waliwo kyotalaba wandigambye nti nnimba naye byonna naawe oli mwana mukulu okola ki mbiraba obiraba where the stars collide, Lutai's greed could never hide. Kivumbi's riches left behind, a legacy now hard to find. My own son walks the dusty road with dreams that carry heavy load. Lutaya wanted silver and gold, but my own son's heart remains bold. My own son, my own son, you'll shine in the darkness, strength you will find. My own son, my